Zabbuli ekinana mu mwenda. Naayimbanga kusaasira kwa Mukama ennaku zonna. N'akamwa kange n'ategeezanga ab'emirembe gyonna obwesigwa bwo. Kubanga njogedde nti okusaasira kunaanywezebwanga okutuusa emirembe n'emirembe, era ne mu ggulu onoosimbanga obwesigwa bwo. Ndagaanye endagaano n'abalonde bange, ndayiridde Dawudi omuddu wange, ezzadde lyo n'alinywezanga ennaku zonna, n'entebe yo n'agizimbiranga ddala emirembe gyonna. N'eggulu linaatenderezanga ebyamagero byo, Ayi Mukama, era n'obwesigwa bwo mu kuŋŋaaniro eri abatukuvu. Kubanga ani mu ggulu gwe bayinza okugeraageranya ne Mukama? Ani ku baana b'abakulu alinga Mukama? Ye Katonda atiibwa ennyo mu lukiiko lw'abatukuvu, agwana okutiibwa okusinga bonna abamwetooloola. Ayi Mukama Katonda ow'eggye, ani ow'amaanyi afaanana nga ggwe? Ayiya, n'obwesigwa bwo bukwetooloola. Gw'ofuga amalala g'ennyanja, amayengo gaayo bwe gagolokoka ogateesa. Wamenyaamenya Lakabu ng'omuntu attibwa, wasaasaanya abalabe bo n'omukono ogw'amaanyi go. Eggulu liryo era n'ensi yo, ebintu byonna n'okujjula kwabyo wabiteekawo. Obukiiko obwa kkono n'obwa ddyo wabutonda. Taboli ne Kerumooni zisanyukira erinnya lyo. Olina omukono ogw'amaanyi, engalo zo z'amaanyi, n'omukono gwo ogwa ddyo ogugulumizibwa. Obutuukirivu n'omusango bye binyweza entebe yo, okusaasira n'amazima bikulembera amaaso go. Balina omukisa abantu abamanyi eddoboozi ery'essanyu. Ayi Mukama, batambulira mu musana gw'amaaso go. Basanyukira erinnya lyo okuzibya obudde, era bagulumizibwa mu butuukirivu bwo. Kubanga ggwe oli kitiibwa ky'amaanyi gaabwe, n'olw'ekisa kyo ejjembe lyaffe linaagulumizibwanga. Kubanga Mukama ye nannyini ngabo yaffe, era omutukuvu wa Isirayiri ye nannyini kabaka waffe. Mu biro biri wagambira abatukuvu bo mu kwolesebwa, n'oyogera nti, ntadde obuyambi ku muntu ow'amaanyi, ngulumizizza omuntu eyalondebwa mu bantu. Ndabye Dawudi omuddu wange, mufuseeko amafuta gange amatukuvu. Engalo zange zinaanywezebwanga gy'ali, n'omukono gwange gunaamuwanga amaanyi. Omulabe taamujoogenga, newaakubadde omwana w'obubi taamubonyeebonyenga. Nange naasuulanga abanaalwananga naye mu maaso ge, era naakubanga abanaamukyawanga. Naye obwesigwa bwange n'okusaasira kwange binaabanga naye, ne mu linnya lyange ejjembe lye linaagulumizibwanga. Era n'ateekanga omukono gwe ku nnyanja, n'omukono gwe ogwa ddyo ku migga. Anankaabiranga nti, ggwe Kitange, Katonda wange, era ejjinja ery'obulokozi bwange. Era ndimufuula omubereberye wange, asinga bakabaka ab'ensi. Naamuterekeranga okusaasira kwange emirembe n'emirembe, n'endagaano yange eneenyweranga gy'ali. Era n'awangaazanga ezzadde lye emirembe gyonna, n'entebe ye ng'ennaku ez'eggulu. Abaana be banaalekanga amateeka gange, ne batatambuliranga mu misango gyange, bwe banaanyoomanga ebiragiro byange, ne batakwatanga mateeka gange, nange najjiranga okwonoona kwabwe n'omuggo, n'obutali butuukirivu bwabwe n'okukuba. Naye siimugirengako ddala kusaasira kwange, so siiganyenga bwesigwa bwange okuweebuuka. Siimenyenga ndagaano yange, sijjululenga kigambo ekyava mu mimwa gyange. Omulundi gumu nalayira obutuukirivu bwange, siimulimbenga Dawudi. Ezzadde lye linaabeereranga emirembe gyonna, n'entebe ye ng'enjuba mu maaso gange. Eneenywezebwanga ennaku zonna ng'omwezi, era ng'omujulirwa omwesigwa mu ggulu. Naye wasuula, n'ogoba, n'osunguwalira oyo gwe wafukako amafuta. Wakyawa endagaano ey'omuddu wo, wanyooma engule ye n'ogisuula wansi. Wamenyaamenya enkomera ze zonna, wayabye ebigo bye. Bonna abayita mu kkubo bamunyaga, afuuse ekivume eri baliraanwa be. Ogulumizizza omukono ogwa ddyo ogw'abalabe be, osanyusizza abamukyaye bonna. Weewaawo okyamizza obwogi bw'ekitala kye, so tomuyimirizizza mu lutalo. Omazeewo okumasamasa kwe, n'osuulira ddala entebe ye wansi. Osaze ku nnaku ez'obuvubuka bwe, omubisseeko ensonyi. Olituusaawa, Ayi Mukama, okwekwekanga ennaku zonna? Obusungu bwo bulituusaawa okububuukanga ng'omuliro?
Ojjukire nkwegayiridde ekiseera kyange bwe kiri ekitono, abaana b'abantu bonna nga wabatondera ebitaliimu. Omuntu aliwa aliba omulamu ataliraba kufa, alyewonya emmeeme ye mu buyinza bw'amagombe. Mukama, okusaasira kwe okwedda kuli luuyiwa kuwalayirira Dawudi mu bwesigwa bwo. Jjukira, Mukama, abaddu bo bwe bavumibwa, bwe nsitula mu kifuba kyange ekivume eky'amawanga gonna ag'amaanyi. Abalabe bo kye bavuma, Ayi Mukama, kye bavuma ebigere by'oyo gwe wafukako amafuta. Mukama yeebazibwenga emirembe n'emirembe. Amiina era amiina.